start tomorrow. Okay, thank you. You're welcome. Ah, kademuulidde okusasula. Baugambye, welcome to Kampala Express. Mwebale kwekuumira ku Ugandan Lifestyle. Amanya nze Sigaba Mulishidi. Mukola kyamanyi mwenna abeekuumirako. 0709-98-52. Namba ya simu. Giyiteko. Ogenda kubanga ofuna eddagala erisala omubiri kossa n'okujjanjaba obulwadde oba ulcers. Lunaku lwa leero lwa mukaaga, ennaku z'omwezi munaana. Oluguudo olumanyikiddwa nga Entebbe Express Highway. Nonno lugenda kubanga mutandika okulusasulira. Mugenda kubanga mutandika okulusasulira sikiddamu. Tova gy'ovudde nga sente olinamu z'amafuta wagataddemu toyina wadde n'ekikumi ky'osigazza. Muganda wange togenda kuyitawo era njagala olabe n'emboozi owulire omanye nti n'oba oyina emmotoka nga eri ku UAE oteekeddwa okugisasulira bw'oba waakuyita ku luno oluguudo. Oluguudo luneeno abantu abasinga obungi babadde abalukozesa abagenda ku Entebbe Airport nga lubanguyiza. Tewali jamu mwattu. Ovuka buvuzi olinya bulinyi. Mwattu n'obanga otuuka mu ddakiika nga 2:00. Kati nonno ogenda kulaba abantu webeesala nga baagala okusaving 15 ezo. Ne beekolobye eri ne banywa amafuta g'ebiri naye nga savings 5 kati simanyi awo kibeera kitya. Nonno kye tusaba mwenna mwenna abaddukanya oluguudo olwo. Waleme kubeerawo nnyo jamu. Jamu aleme kubeerawo mungi. Nga mulaba mu katambi awo. Jamu mungi nze sibitegeera. Naye kye mulina okumanya nti nga 24 omwezi ogw'okutaano 2021 UNRA ndowooza ekitongole ekyo mukimanyi ekivunaanyizibwa ku by'enguudo mu ggwanga erya Uganda yasobola okuwaayo kilomita eziwerera ddala 26.2 oba 0.2 okifuna bulungi nnyo n'eziwaayo kunenono ng'ogaseeko ne kilomita 25 ezinonono nga ziri awo okuva e Busega ne ziyitamu e Kajjansi ne ziyitamu paka Empala n'ogattako ne kilomita emu 1.2 olwo ng'egenda awo emunyonyo ku Spurs oba ku Spa Road kye mmanyi mumanyi abamanyi oba abadigize. Kati nonno luno oluguudo lwanguya nnyo ebyentambula bannanga olubeerako jamu takwata olubeerako tosuubirayo nnyo bintu by'amaanyi nnyo okutuukawo nga bineeno obubbi n'ebirala ne kati lufuuse lwa kusasulira. Kati kansooke nkusomeremu ng'owe nawenna agenda okukozesa luno oluguudo. Waliwo be tuyita ba kiraasi wanu. Kiraasi wanu abo babeera bapikipiki. Apikipiki si nti buli pikipiki. Togenda kuleeta bajaji yo, togenda kuleeta bokisa yo, togenda leeta meti yo nti ogenda kuyita ku luno oluguudo. Mwana wa maama tebagenda kukkiriza. Baagala piki ng'etandikira ku sisi bina. Munkwate bulungi. Sisi bina. Tolowooza nti nno olw'okuba ovuga piki ogenda kuyitirawo ku bwereere. Ogenda kubanga osasula 3,000 naye si piki eza bulijjo. Zino zibajaji zammwe. Owulira? Zino zibokisa zimmeti. No. Oyina okumenga shiwa nti oyina katwanga kunama n'endala ezisobola okudduka sipiidi ewerako. Ogifuna? 3,000 zo zirina okubeeramu. Kati kiraasi 2 ze zino emmotoka eziri light zetwandiyise ez'obuyonjo. Emmotoka ez'obuyonjo mwattu mugenda kuba musasula 15,000. Sikiddamu. Kiraasi ey'okusatu wanonono waliwo zino zebandiyise medium goods vehicles. Obwo bufowadi butipa we butyo baba batadde ku 1,000,000. Ebbeeyi y'omusenyu mwena mwena abali eyo egenda kulinnya we bakwongeramu 2,000,000 egy'amafuta togaana. Manya nti bagenda ba basasula 1,000,000 okuyisawo omusenyu. Kati nsasira omuntu atunda nakati ng'omutwala kubayita ng'olina yita ku Express
nakatali kwa mtwalo 10 na mukaga emboroke jo jipangisize mitwalo 9 oyinosa sura ko nejine ebiri kitegeza oboge nafuna yondoza amagoba ga 13 oba mutwalo e business ebegwa ate weto lele kajansi na mafuta gabera manji nenga mumanye mumugenda banga musa sura mutwalo gumu kati waliwo bano akina bavuga basi mumanye kintu kimuti mugenda sura mutwalo gumu ne kitundu basi ezo nogattako neje twandise bine bimotoka ebinenene mubimanye ebyo omutwalo gumu ne kitundu kati zino zirukululana lukululana ya mutwalo gumu mukanana munkwate bulungi oruita olumu tojja kuita wogenda olokubosa sudde oroze ndi wonabo okoma ojja kubera ku nkadde nedda olugenda ngosasula oludda nga osasula oyinza okwebuuza sente nsasula zaaki kankubuulire omanye sente osasula zaaki sente zino eno waliwo gye tuyita road safety management owulira bulungi nnyo kino kitegeeza ki oyitako nga mu butuufu oli mugumu teri buzibu buyinza kubeerawo teri kibi kigenda kubeerawo tinooba oyina kwosiranyeemu awo akatono patro zibeerawo bano abalowooza okuluutinga n'okubbira ku luno oluguudo mumanye nti patro kweziri ate n'abamajje kwebali yee kati waliwo kye tuyita traffic management osegera bulungi nnyo awo nga tuvudde waliwo kye tuyita express way lighting mubitegera bulungi nnyo ebyo waliwo kye tuyita security management teri kubbibwa 24/7 teri kubbibwa abamajje kwebali bakuuma abantu ba bulijjo overload control okiwulira kino eno nno kiyambako okutangira obubenje mwabatikka ebintu n'otikka ebintu bikoma eri mu bbanga ate n'omala otukka ebintu bikoma mu bbanga ne waggulu waabyo n'otutikkayo abantu eno ebintu ebizitowa tebagenda kubanga babikola ki bakukkirizwa obbiisaawo waliwo kye tuyita high quality road maintenance manya oluguudo lwoyitako lutukula teruliiko nfuufu nti egenda kulwaza ssennyiga kaliwo kye tuyisa emergency maintenance okitegeera balina okubeerawo nga bawoza oluguudo olwo eno emabbali ezo barricades n'ebirala balina okuba nga babyoza mwattu ababyoza balina okuba nga basasulwa ezo sente z'osasula manya nti gwe agenda osasula abantu abo kati awo waliwo kye tuyita road toll collection system ebyo ebyuma bye bakozesa ng'osasula ssente waliwo kamera waliwo kompyuta n'abakalamu munda manya byogenda okuba ng'osasulira onfuna bulungi nnyo olaba sente zo we ziraga kati oyinza okwebuuza ogenda kuba osasula otya kati nno tojja na supiidi eyambuka waggulu wa 20 km per hour gisalire ddala emmotoka ejjenga eseeya buseeyeeya bw'otuukawo mwattu gwe wenna anaaba ne kaashi ojja kubanga omuteeka awo ku tolo kolekita ali anaabeerayo w'obanga olina kaadi era gy'ojja okukozesa kati nno webasuumala osasula kikakatako okuweebwa lisiiti tolowooza nti lisiiti zikoma mu supermarket ne wano ogenda bba osasudde ng'olina okufuna lisiiti okyegera bulungi nnyo kati nno olina okusasula either mu cash nkusaba tojja n'eddoola yo riyalu yo euro yo paundi yo mboze kusasula baagala sente eziri mu Uganda shillings olina bulungi nnyo mu Uganda shilling zoyina okusasula mwattu n'osobola okubanga oyitawo kati nno kaadi erimu abaagala okozesa kaadi wiiki omwezi n'ennaku endala mumanye nti nno osobola okgenda awo mu bifo bisatu waliwo tolo geeti eri ebusega waliwo eri e Kajjansi waliwo eri Empala kati kaadi discount gwayagala otegeera bakusaliddeko sente mmeka manya ati nno bw'obanga okozesa izepaasi bakusalirako 10% that is oba wakusasula 15,000
bazitema okifuna bulungi nnyo ne bamanya nti no bakusaiddeko 10% awoyo agenda okubanga alukozesa daily oshegera bulungi nnyo n'oba tolukosa daily naye ng'oyagadde funa kakadi ako then waliwo bano betuyita bawikire pass awoyo nga gogamanze mpitawo wiki osobola okubanga osasula oba bakusalirako akasente akawera ddala 50% then namwe ab'omwezi bagenda kusalirako ebitundu 7 ku buli 10 abantu abekisanga abo genda basangawa mu butufu bakisa basazeeko sente bazisazeeko naye mwana wa mama manya roba kusazeeko gwayitawo omwezi tegeeza oluyitawo lumu ogenda bozeswa nusu lwenda okyalina ky'obuuza ekirala kati nno ojja kwebuuza okola otya okufuna eno kaadi eno ojja kubanga owaayo ndaga muntu yo owulira bananga muntu oba ndaga oba biki towaayo ndaga butonde ndaga muntu yo national ID oba weyo driving permit oshegera nesimu okifuna bafuneyo documents basobola okuwaako kakadi kansubire nti ebibadde byamakulu nnyo gy'oli nga bwe nkuteerayo video olabe ekiriwo ku express kale aha katika kati kyekino ekisa awe wano express tologeti eyebusega naye nga bw'ogitunuulira ze zino emmoloka eziriwo mu kiseera nga enkya olunaku olw'enkya abantu batandika okusasulira ebidduka byabwe waliwo eri emmoloka gye mulaba eyo eyempanvu emmoloka empanvu sente zeeyina osasula si ze zimu n'eno zerina okusasula eyo yeegenda sasula sente za njawulo muko zino eza ministry nga walaba eno ministry of agriculture kati simanyi oba zo zinaaba ziyitirawo ku bwereere naye abo bonna abanaaba baagala kaadi ndowooza woofiisi ziri wali eri bwe muziraba woofiisi we ziri ogenda oba oyitawo buli wiiki osobola osasula eya wiiki osobola osasula ey'omwezi kisinziira ne bakusalirako discount abaagambe ya 70% naye kati jamu mungi naye ng'ate jjukira abantu kati bali mu bagamba bugambi nti munnange okutandika n'enkya ogenda kubeera osasula kati simanyi banaatandika okusasula layini neebeera bweti nga mpanvu omuntu n'atuuka bali mu maaso ng'15,000 tazirina ng'omutwalo taguyina oba ogumwakanana taguyina agenda kukola atya anaakuba atya livansi okudda emabega ekyo kyekyebuuzibwa kubanga kati luno oluguudo luyise emmoloka nnyingi nnyo era mulaba akagambo welcome to Busega toll gate luyisa emmoloka mpitirivu nnyo before nga ziyitawo buyisi wano nga tosaasanga emmoloka n'emu eriwo oba ezikutta ejjaamu nga zonna zonna zijja ziyitawo buyisi naye kati mu kiseera kinene bw'otunuulira emabega eziriyo n'otunuulira mu maaso ezituli mu maaso zino teziyawula ne weeba ya gavumenti ne weeba ya kawumbi kalamba ne weebeera ya bukadde 8 mwenamwena jjaamu still abeera abakwata kati nno abamanyi ku byafaayo bya luno oluguudo ze zimu ku nguudo oba lwe luguudo olusinga obuwanvu mu ggwanga erya Uganda express esinga obuwanvu oluguudo ate nga luli comfortable weyogera ku nguudo ennungi olw'embale lulungi naye ate luno eno mwattu lwasukkuluma nti kati w'obala okuva wanene okutuuka entebe zibeera wakati w'eddakiika 2:25 w'oba nga oluyingidde n'obeera ng'otuuse naye ng'oyise ku bitundu eby'enjawulo waliwo ali olubulankinga ne luvaamu ne lutuuka e Kajjansi ne lugenda emutungo ne luguka eri ebusaabala ne lweyongerayo emunyonyo newabeewo ne luno eno lutuuka wali eri e Kajjansi ne lweyongerayo wuuyo ne lusalamu paka wali eri kubayita ababiri ne lweyongerayo ku setawusi n'okutuwa ku saa ekyennyonyi entebe naye kati sofa y'embeera eno eriwo emmotoka zikyakwatiridde ova eri ng'emmotoka ogikalakata kilomita emu ng'ogivugira ddakiika nga 3-2 n'otuuka wano mwana wa maama ng'olina kukkakkana na kugumiikiriza simanyi oba ziri eri enzigi oba
Ingudo wali ere walaga X. Chile wikawo ambulance wezi joku itanga. Ambulance na haba kungu. Cheno uza, chile mundo uza yange. Kupaka te ambulance te inza kujawa neno. Noga matedamu eno laini. Eno laini elisiro nyo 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 nyo. Na ikati abantu. Ngayo mumanyi. Awamu era kati bajalaba nge 15. Okufuruma oboku yingira. Nyingi nyo gwe mutwalo hizi lita za mafuta anga 2 na kitundu oyaga ameka netololeri piteka jasi pitewa na abali na muko ukasente woita waneno alina chuchibera chisibinze chinene nyo kutambula mpola mpola tulinga bali kafumbe mukasa abamanyo luguda olenda kaserao kumpi wetulinga mpola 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 wokonera omuntu ngonyonyola.